Ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2018. Omulabi waffe webale kubanga okyekuumidde ku TV kabakadde ka mawulire mu lulimi Oluganda ng'ogakusomera nze Esther Nabakoza katandike n'egimu ku mitwe emikulu mu galeero. Nankulu wa URA ayogedde ku mbalirira y'eggwanga ate ekkanisa ya St. Kizito Namuŋŋoona etongozeza pulaani ey'okuzimba ebisomesa by'abasumba. Gano getugenda okuba nga tukutuusaako mu kiseera ekitali kyawala nnyo. Katumbulemu katono ddala tudde nago mbujjuvu tovaako. Kulikayo nnyo mu kuwummulamu okwo nga wakayita ennaku mbale ng'embalirira y'eggwanga yakasomwa olwaleero nankulu w'ekitongole ekiwoza ky'omusolo kiyite Uganda Revenue Authority mu lufuutifuuti Doris Akol ataanyizza embalirira enkya ya leero wano ku Africana Hotel mu Kampala. Agambye nti ebintu bingi ebyaggiddwako omusolo ebirala ne byongezebwa. Kati birabe. Eyo yesobola okutulaga example entuufu nti abali mu transport abalina bakamunye zikamunye manya taxi kamunye ziyitiridde zisasula omusolo mungi nnyo nga ziyingira naye ate basobola okubeera nga baleeta costa oba baasi ezituuza abantu abasukka mu 25. Ezo costa oba baasi zigibwako omusolo mutono nnyo naye era olaba nga abantu maybe tebakimanyi basigalidde kuleeta zikamunye eziriko omusolo mungi. So tuba twagala abantu tubatangazeemu nti mu bizinesi yo gy'okola decision ki gy'olina okumaking olabe nti ekintu ky'oleeta oleeta ekintu ekiriko omusolo omutono naye woba osazeewo nti osigale ku kiri omanye nti omusolo ogukiriko omusolo guli waggulu. Lwe lukuŋŋaana lwe tubadde nalwo. Ayongedde n'agamba kino kikoleddwa okusomesa bannansi bizinesi ez'enjawulo ze balina okwenyigiramu nga ziwozebwa kitono. Olukuŋŋaana bwe tutera okuyita buli mwaka nga budget emaze okusomebwa oluyigiriza abantu biki ebivudde mu budget naye guno omwaka twakozeemu enjawulo nti tetubaleetedde just ebivudde mu budget naye tubaleetedde tutaddemu ka twist katini tubalage nti budget zino muziganyulwamu mutya. Budget zisomebwa abantu abasinga maybe tebazifunamu nnyo kyezitegeeza. So tutaddemu ka twist guno omwaka tulaga abantu nti bye biyisibwa mu budget ebimu minisita tabisoma naye nga mwebiri mu budget. Gwe ng'omuntu sekinnoomu bw'ali mu bizinesi ng'omukozi ofunamu otya mu mbalirira y'eggwanga esomebwa Honorable Minister wa Finance. Tugezezaako balaga ebintu ebiyingira mu ggwanga bintu ki bye tuggyeko emisolo bintu ki bye twongeza emisolo osobola okusalawo bw'ali mu bizinesi nti kino ekintu nga toilet paper kye bataddeko omusolo omungi kinfunira nga nkireeta lwaki sisuubula toilet paper akolebwa mu Uganda aliko omusolo mutono oba sweet oba chocolate obadde oleeta chocolate bazongedde ssente bazongeza omusolo kinaakukolera mu bizinesi y'okweyongera okuba nga oleeta chocolate oba sweet ezo. Lwaki togenda ku kintu kye baggyeko omusolo bizinesi yesobola okuba nga ssente z'osaasaanya mu maali yo zikendeera ate nga n'amagoba nago ne gweyongera. Mu ngeri endala ye kansala omukulu mu ggombolola y'e Nakawa Ronald Balimwezo agambye mwennyamwivu eby'ensuso olw'omusolo gwabinikiddwa ku byamaguzi ebiva ebweru w'eggwanga. Agambye nti kino kigenda kuleetera kampuni ez'enjawulo okuggalawo kiviireko abavubuka bangi okufiirwa emirimu. Amba sigenda kuddamu kugula byuma kujja kukolera eno madirisa. Lwaki? Kubanga ssente zibajja ku by'ebyuma ze zimu ne gwajja ku eddirisa lireese nga liwedde. Kakati agamba lwaki atendete eddirisa ebyuma byengenda okukozesa eddirisa nga bira abantu emirimu ba Uganda kati ngenda kuleeta madirisa gawedde. Omusolo guba gumugiwako we gumu naye omuntu taba tafunyeemu mulimu ng'ate gavumenti erina okulaba nti erwana okulaba nti ekendeza emisolo abantu basobole okufuna ki emirimu. Waliwo kampani eyaggalawo lwa musolo mungi eri wano Luzira neggalawo lwa misolo mingi
naye ani afiirwa? Tufiirwa emirimu kubanga baali bakozesa abantu 5 ne tufiirwa emirimu egy'abantu 5, tufiiriddwa income tax ava ku bantu abo 5, naye ate ne tufiirwa ne bagiggalawo kubanga tesasudde musolo gwesobola neegwa neefa. Eggwanga lyaffe lirifiirwa era njagala okukyalako kubanga otwamutwalira ensonga eyo yavaayo n'atandika ogikolako kati kampani tuzaddamu okutandika okukola. Ebyo nno bye bivudde mu kuttaanya okubadde okumbalirira y'eggwanga ey'omwaka guno. Mu kweyongerayo ate olwaleero ekkanisa ya St. Kizito ejaguza okuweza emyaka 35 omulabirizi eyawumula Edward Baharagate abaddeyo nnyo era awadde ebyafaayo by'ekkanisa eno. Okusooka obubaka bwange buli mu katabo kaffe ak'emikolo kaakati kanyongere okukakasa. Bakulisa nnyo olunaku luno olukulu olwa saparishi yaffe eyanamuŋŋoona St. Kizito oba Kizito omutuukirivu. Mulukulike nnyo ate mwekubire mu ngalo. Saparishi yatandika ddi? Mwaka ki? It's not 93, is it? 83, not 93. Kubanga nze najja wano nakulabye omwaka gwa 1991 Novemba 25. Ndi kumpi okuweza emyaka 27 ejja kubeera mu Novemba 25 nibanga tusize emyaka 27 ate nakulabye parish. Ehoima namala emyaka 22 nga bishop Ehoima okuva 69 okutuuka 91. That's 22 years, is it not? Myaka 22. Kakati bw'ogattako 27 eya wano yemeka 49. So ngenda kuweza emyaka 49 ng'omwepisikoopi lubereberye Augusito mwaka guno. Papa Paulo w'omukaaga omwesiimi ate ali kumpi okufuuka omutuukirivu yajja wano 3 Julayi omwaka gwa 1969. Olunaku lwaddirira lwali lubereberye Augusito n'atuwa obwepisikoopi Ekololo. Twali bafathers 12 n'atuwa obwepisikoopi Ekololo lubereberye Augusito. So lubereberye Augusito 2018 Bishop Baharagate will be 49 years as Bishop. Mutero Mugano. Thank you. Kakati Bishop Baharagate yali amaze emyaka 11 ng'omusaserooti wa bulijjo. Kwegamba nali zijjukidde omusasa 1958. So 58 bugattako 6 mwaka gwa 2018 December the 7th. So I will be 60 years priest this year on the 7th of December, and I was ordained in Masindi. In the church, it has been renovated. Ate nyumba yaffe ya taata na mama ekyaliyo naye bali abakadde bagenda dda na my sister. So kansule batusabira ate tusaba Katonda asobole okutuusa ku nnaku ezo. Lubereberye Augusito mwaka guno 49 y'obusaserooti y'obuepisikoopi, then y'obusaserooti 2018 December 7.
so kanziremu okubeebaza okwakulisa olunaku luno nga tusookera bwana mukulu waffe gwe tukola naye nabusote betukola nabo bakulisa nnyo olunaku luno olukuliketo faala kakati waliwo banabuulira nti ndi curate nakulabye okirate ndowooza mukitege omuyambi wa bwana mukulu bamwita curate Baharagate is curate to Ani Father Peter. Okubeera curate kirungi nnyo kubanga bwe nali mu pisikopi wadaisi nali sobola okubeera curate naye nali ssaako aba curate bayambe ani bayambe bishop kakati najja wano nembeera ki curate abamu balowooza nti bishop tayinza kubeera curate naye ndowooza mwandabako ng'asoma misa wano twali tusomera mu classroom somewhere buli Sunday tusaba takulaki twazimba ekereziya so twebaza abakona abayamba okuzimba ekereziya ke tulina kakati kakati omukwabo abayamba ku kereziya no bali bamwita Father Gabriel Baptist not Batista but Baptist Muswisi yali mwanika wange wa hemodialysis wanyatwala milioni 7 za siringi z'okusimba kereziya ate yali amaze okuwummula azzeeyo Bulaaya naye najja kutukyalira nemugulira ku kereziya eno agamba bwe naddayo ogenda kukola ekyesobola so natufunira ndowooza twasobola okukola ekimala ekiyambako kereziya yaffe olwekyo bakulisa ate twebaza Father atuyigiriza bulungi nnyo even if he had continued up to now kubanga bada akolaki ayigiriza bulungi nnyo so tumwebaza. Thank you Father. Mu bufu bwe bumu batongozza pulaani y'okuzimba ekisomesa n'ettendekero eri ebyemikono okuyamba ku bavubuka nga kino kyakuwemmenta obumbe 5 obwa siringi za Uganda. Abena mubona tewuli manyi muli bazimbi balungi ate mwagala ekereziya yammwe nange nga kwayisa bakristu wamwe ne mwami tumwesite Innocent taliwo wano bwe mukiikirire yogera bwogezi yejjabyawo tugenda kutandika n'ettafaali lya miliyoni wakinyawo engalezo tweyanzeke nkakasa awandiika ogoberera bye tuliko wano omukama mulungi obudde bwonna omukama mulungi era zembeera ze zino zennyini ze tuliko wano omukama yakola amanya Haji Kawali Akubeeka Lord Councillor w'ekitundu kino lukiiko lw'omuloodi neebaza abakozi omulimu guno ogw'ettendo era okulaga okusiima kwange leero nzize n'emitwalo 5 ne bwe tunaaba tutandise okuzimba ensawo za sementi 50 bannange omukama akola ebyewuunyisa kansala tweyanziza nnyo kale kakati openi gundi abakamera abaami bagenda kusimba wano abakyala bagenda kusimba mwena abali emujje tulaba asigalayo ng'atudde nga ne bishopu obawe ettafaali wagisemu saabakristu bunsinze tweyanzege nze ne famire yange saabakristu w'ekifo kino genda kuleeta akakadde kamu emitwalo 10 akakadde kamu mu emitwalo 10 saabakristu tweyanziza nnyo tweyanzege abakulu omukolo guno ne LC5 wa Mubende district tagutumiddwa mwana ayogedde bw'ati. Waliwo ebikolwa ebiraga nti oyagala Katonda gamba bwe kiba kutumbula kuzimba masinzizo ekyo ndowooza ne pulezidenti wa Uganda mwebaza nti akyebituddemu nnyo nga pulezidenti wa Uganda Dr. Yoweri Kaguta Museveni tutenaku abakulembeze ku mitendera gyonna kitukakatako kuba tulina okunyweza moto y'eggwanga egamba ki God and my country bwe kiba bwe kityo kutumbula ebyenzikiriza
kyandibadde muri principal tuli tukitwale okuba nga tutwalibwa ng'ekyokulabirako eri bye tukulembera wabwe tobamu nabwo Katonda olaba nti abantu bagudde eddalu kutiŋŋana kufuuse muzannyo buzannyo oli kasita asalawo okutta manyi oyo bwa Katonda tannabutuuka yadde munnayuganda naye eno moto agiyitako kuutwe so njagala kukakasa nti kyetuliko wano kirungi nange nebaza okumpita okuva emubende gye negatte muteekateeka y'okujja kufenya 35 bukyanamuŋoona sabuparis etandikawo wansi w'omujulizi Kizito ate era n'okulaba nti batandiseewo okutema evunike ery'okuzimba ennyumba nebeera ey'abasaserdoti ndowooza bali mu process ate yakugifuula parish kyendowooza nti ne Honorable Kasiba nti mwebaza twegaseeko n'abakulembeze ba KCCA kyendaba nga abakulembeze tulaga abantu nti Katonda yakulembera byonna byetukola mu ggwanga. Bivudde ku St. Kizito ago gebadde amawulire gaffe ag'olunaku olwaleero sigadde nze Esther Nabakoza kujjukiza nti gabadde gakutuusibwako aba COTV Africa ate ne gakufulumizibwa aba Creative Eye Productions. Sigala ku mukutu tovaako.